kambuze mungo musiru njaka la muzire mu asa bobi waini gumu banja bulichimu gumu siba mulangira bulichimu muamutu machi era bwe yali afuna idea yokutandika okulwanira abantu from way back bakubina ebyobufuzi yayimba ziggeto nayimba ennyimba zinyingi ezirwanira omuntu wa wansi buli kimu kya bbeeyi okuva ku bibiriiti mwaba amutuma oba yali alwanirira bulamu bwe nakulaba mbeera abantu gye balimu bino ebintu bya struggle si byakabampaane sibya tenda, sibya contract. Bwe bwaine mwamwa contract ki. Era mwamusanga ndi muganti gendo otulwanirire. Goma nyoto ba bobi wine yero anirira. Lwaki muri fule banja. Mwabata sobola kwero anako. Abata sobola ku supporting a struggle. Wakula muri okulaba bulabi nsobi. Ti bobi akoze kino katogere. Kati muyimbe bintu bya iPod. Na iPod bye muyimba te mubitegera makuru gabyo. Te mmanyi te project ya bazungu. Neba nanyi ni iPod na uba fere. Bagenda ba fere lako. It's a non-government organization. Ibi yave yo Ghana. Kuja kwe furambu yobili uo. Kutabaganya bantu. Baganyi kwa atagana. Government ziganyi kuchaguranya gano kwa atagane M7. iPod wabaya wabobi wa ini sente. Atenga talimu mwaka gogo. Ya muwazachi. Luachi wana Uganda mulinge mpota. Luachi temutu laune musenge jamu. Luachi mugenda nyo ni propaganda. Chaguni ya waya yasende za iPod za mugamba. Atenga si member wa iPod. Za mugasachi. Chaguni ya waya kwa lila Museveni ya waya isiji. Atenga ya waya kwa labijia kwa Museveni. Sentezo ziba zigasachi. Mugira nyube mutamanyi. iPod ya gana kufao mu Uganda. Nabali ya wasijia watu bafere. It's a non-government organization. Na ye fere abazungu. Wade ya muzungu. Abazungu wakulibabila nyumba nabwe mubi NGO. Katibaja wano. Chaguni ya mamu limba limba. Nagano kujega tako na hivi umba tutu bobi yali asena ba muwaza akinga si memba wa iPod ba mau ba memba tembala bayo okwata sente yo muntu inogena no fuka memba na yaba gwagwa bonna baba kuba propaganda chaguranya yali asede za iPod semanya ko kale fine ya zilia chaguranya musa sura sente mmeka era chaguranya omubanja achi chaguranya gana digo kujokulwa kufuna enchu kachoka jolwanirira. Era Kyagulanyi wamuteresa ki? Era yakola musango ky'okujja mu struggle kubalwanirira. Bane mulekerawo okumanyira abantu. Ate mwa basinga okumalamu abantu amaanyi. Sawa zino mwandibadde mwe kwatakwata buli omu n'agumya munne. Ne mugatudde ku drawing board. Tulumbe mu nnumba eri bweti. Twe supporting bwetuti. Muli mukwekuba. Muli mukwevuma. Kubanga emitwe gyammwe giringa gye bayonunamu mu bwongo. Gitambulira ku divide and rule. Ekisoka mwagalanye na engambo. Muli banafu. Temuina che musobola kola. Wawuwa muliwa kumala kulingiriza. Bobi waini akoze chino. Simanyi simuji nganda akoze chino. Eri yasiru kwa. Mwaba tumachi. Kubaga miakonti simuji nganda asure njala ekuruma. Wekafe nyele bugi. Mwaba tusura kuru wanako sirika. Bika kwa mwago mnene ngoo wangi. Neno laba. Abata ina che basobola kola musitruwago. Biba singoo kwa asama watufera ya wafera chi. Bembate musobola kusima Dr. Besigye. Na temusobola kusima Bobi Wine. Temusobola kusima Elias Lukwago. Temusobola kutisema Ssemujju Nganda. Mbwa mwete mulifuna change. Era mujakoba bwe muti. Mujakoma nga mukwasama. Muvume. Mugendere ku bigambo. Struggle yani. Struggle ye gwe. Struggle ye bajjo ye Bobi Wine. Nene mutika abantu omugu. Kusika mbatika omugu. Nga moba supporting a financially. Nga moba zaamu amaanyi. Nga baga matukole kino mukikola. Nene mwebye nyini ebiwumba tutu. Temwaga na kwenyigira mu struggle. Muliwo kukola nsobi. Eranze simanyi Museveni jiwaji ya daga noro gagwanga lina. Oboko zesa bachwezi. Oboko zesa misambwa. Oboko zesa katona. Bana Uganda baonga.